Kati naawe agamba nti Katikkiro akoze kirungi nnyo okusonyiwa Frank Gashumba. Njagalo ddemu wetegereza. Ogenda mu myaka nsanvu ozina bendo ova. Mutuufu, Frank Gashumba ono ali wathe okusonyiibwa. Katikkiro bamuyingize ozina bendo ova maaso ga Kabaka. Ali nane Kabaka waffe. Situali mu lubiri wano n'ozina paka kiini. Katikkiro. Katikkiro atagwa mabala. Katikkiro. Ayi Ssaabasajja Kabaka muwenda mutyeri tukusaba. Engala byeno bw'ogifulumya otuletere ku bantu abatunuulikako. Abasajja twalina JB Katikkiro, twalina Mulwanya Muli, twalina Muliika, ne kakati waliwo abantu betulaba abasaana obwa Katikkiro. Bampanga, bamakubuya, bw'otunuulira abakubuya akwagaza ne bwa Katikkiro, yava mu famire enfunyi, bampanga mu famire ezibi zennyini. Ne buno obusajja obwali amayuni nga bukyali buto tibwetaaga kusemberezebwa bwali obukupa. Chovula ba kaina akabazi kumutima. Na bene mese ngama mbu why would you attack an innocent person? Yakuno busiruwo. Aliomu bwe tutateka mu mboze zaffe magulu nyondo. Na bagambye kugundi e socent gwenyina mu office gwenyina na waka ne jajjawe teri mulala. Teri mulala. Ero yo mujega babasubira nti tujja mu sparing osaga. Enkonge ya mu Buganda bweta kubango yingire kubo fuluma. Lazima engala bibi ogenda jifulumia. Lazima. Kambabuli how it started. Kambabuli how it started. Biri kumina musambu I think. And I think many of you know this story. Muto wange nga atubulako ku Friday, nkuba simu zeti ziriko, nkuba WhatsApp zeti ziriko. Friday, Saturday, Sunday. Tunonyeza buli wantu wonna, tunonyeza malwaliro mu magwanika paka mukwano gwange omusirikale angama nti a mutowo abasiye mayi bebamukwata nti era ali mbuya. Kati ne nkubira omuntu omugwe manyi ku CMI nangamba nti kaba verifying eba finding out. The moment they find out, he's going to get back to me. Na kuya nanga kituufu, aba CMI beba kuata brother wo, nti era fetu muina. Nemba gama nzikirizibo kumula, banti no problem you can come. Ziju kenalimva na kulaba NTV ya kawungezi. Nemvu gane ngende mbuya. Mwetuke mbuya, nempita mu protocol yunajia mumanyi. Nibantu wale umusirikale gubaita Kano Asimwe. Nalwawo kukitegeera nti ata Asimwe mufu nnyo. Ngenda kubabuulira omusajja oyo kye yatukola. Asimwe n'angamba, yesi muganda ufe tumuyina. Era ne bamuleeta ninjogera naye ne bangamba ne naawe tukusigazza toyina gy'olaga. Namiti Robert, Namiti eno page yange bobo uli atolika. Nibangamba nawe tusigazza. Kira yali agenda South Africa ekirecho. Nimbagamba nzikirize enjogereko n'omwana. Nenkubira Kira nimugamba nti Uncle Innocent mulabye bamukwata ninange bansigazza. Nimugamba ati make sure that the whole world gets to know. Of course na postinga ku Twitter, ku Instagram ne Facebook. Eno story enkulu nnyo mugiwulire. Mujampingirenga ku bintu nga mubitegedde. Bannayuganda mwino obuzibu mujampingira ku buli kintu. Nze nebaza Katonda sijamingira ku buli kintu. Ekintu kye mba simanyi sikyogerako. Sogera ku bya mipiira kuba sibimanyi. Ompulira. Sibimanyi. Kaakati nga bansuza mu kkomera. The following day nga banteeka mu vani, nga banteeka ku mpingo, nga bantwala ku office. Nga batinkula office yange yonna. Oluwafa wonga banziza kumpingo na siba kumpingo that day ne bantu wala waka. Mubula mubu wange siri sonyi wa muntu ye na. Eyetaba mkunku atira ngandi innocent. Siri musonyi wa. Ngabajia waka, ngabasa achinga. On Wednesday. Ngabatu ingiza mu double cabin. Twa ingira mune sandals. Olwatu tufuna lukaa tuzijemu. Ndi kumpingo. Nebantambuza kubigere.
netandiko kulaba banamo ne suspecting anti wanonno walu press conference kakati nebanteka ku press conference ndairanga anti akatonda jaye njuba. They paraded a very innocent person nebateka ku press conference mbubaje passport sawaka baje nenjaga waka ebintu ebyo nasoka kubira ku press conference mubusiru bwabwe ebintu ebali bayite njaga obako Cain bogenda Israel bayino obuchupa busatu webakuwa bobo fa ibufana nabwe buti ngakataka ngakachupa kamu kalimwe ttaka ettaka ako kubiringa kalimu ettaka lyo rwazi ako kusatu ngakalimwe ettaka lyo musenyu kati bana abajega ba CMI baga mambo yo kokaini go bajja waka nebandaga ku TV basically ku TV nebamportraying anga bakute omuyaga chebali bagende yakunyonona in public kubanga gama zimagali nti bakimanya nti ndi nyina favor y'abantu ne batuzayo mukomera on Friday ne batutwala mu court ku Buganda Road Court katondo na tatuvanga mu katonde yanunula bajjajja fe omulamuzi eyali ku Buganda Road Court ebiseera ebyo nsijukira ba prosecutor mu gwanga yonna bali bekalakasiza ngati wali muntu goba wa bail buli atuka mu court babutwala luzira omulamuzi natukwatibwa ekisa natuwaje bayito ba court bond oba court bail something like that natugamba tugende mikwano jange bangi waliyo mubaka muganda ange sewungu yaliyo muganda ange faza yaliyo mwami kigozi yaliyo bane bantu bangi baliyo ne bane yimiya ne mvayo nenga nyino ku reporting mu court twice a month ne reporting mu court okumala emirundi abiri mu ebiri paka omulamuzi bwe yagamba nti omusango ngugobye nti lwaki yali agugoba ngagugoba ngagamba nti nno government tiyaleta wadde omujulizi n'omu agamba nti Gashumba yali yazze omusango omusango ne gugobwa but in the eyes of the public olokuba batuteka ku press conference eyo batusalirawo omusango mumpulira omusango ne gugobwa sina musango gwonna mugwanga muno kati mayega mayega tiwayo gedeli njali yange neze ngenda kuliyogera kwa I'm ready to battle with you I'm ready twakuzibwanga tuli balwanyi from the start to the end chitafe yatugamba ne bajjajja fe batugamba temutandika nga ntalo naye omuntu bwali tandika entalo muzirwani era tujja bayamba fe entalo za fe sife tuzirwana bajjajja fe abasokawo be bazirwana ekyo kanchikubulire mbandi Masaka weekend ku farm mikwano janga bankubira simu nti katikiro ngaba lumbye chichichi katikiro na agamba mbuku bantu abamu abakritisizinga abamu kritisizinga tebayina mirimo bali mu Kampala katikiro limu siru nyo mayiga totegera njagala nkulambuze emirimo ejange jenkola ate njagala nkubulira ekintu kino nti si buli muntu nti buli kintu kyakola kikasuka ku TV si buli muntu nti alina properties mu Uganda buli muntu azimanyi oyagala kungamba first family talina properties ne muzimanyi opriya mayega yenyini biri musanvu abanyunyusi bano bakolera kakati bamuyola ne muganda wange segona ne mwanyina ze namboze mayega bakatambuliza mu butu nga kawulugumanga akabizi ne bakasiba kati mayega nawe olinganga agamba nti nawe wali mutujju mayega as a lawyer you would be the best person opulira kati mayega alinganga agamba nti buli muntu gwe batwala mu kooti abamuzi wa musango ne nabadde nonya nadde nkukolako research nagenzo kifining out toyina landmark question naje wali ozeza obulamu bwonna obumaze mmengaawo nga weetooloola okiwulire my favorite omuntu gwensinga okurespectinga wansi w'enjuba wano Dr. Kizza Besigye bamutaddeko buli musango gwonna ku nsi guno ogw'obutujju ogwa rep tewali kooti yaliye mukonvictinze okiwulire seno we yavudde kati akakodyo kali bwe kati titayogera ku linnya lyange naye olumala okwogera basale speech ye bateekemu obufaananyi nga batutadde ku mpingo
Ate nagenzo chizulanga those fake pages eziraninga video ezo abajega bebe baziraninga. I'm badly disappointed. Peter Mayiga. No gamba. Temuri is abantu bonna okujjakonga professor. Stupid. Abantu akulakulanyiza Uganda abemployinga millions of people. They are not professors. Nze nganze Gashumba. Nina abakozi nkaga mu babiri. Abasasula buli mwezi. Nganze. Mayiga ina abakozi bameka. Companies in Atandika. Zikuriyeti nze milimo eji suka mwenkumi bili for Ugandans. Wachulia. Abasajia batusingu okutiamu Uganda munu. Basagodo ni wava munu. Basudiri lupareria. Bamukwano. Ba abasajia abakoze vye umisabo nabona. Tebaina doctorate sezo. Zogamba. Ne Facebook uje tuliko kakati. Mike Zuckerberg. Eya jita andika. Taina degree yonna. Ne Bill Gates, Microsoft ye tukosa mu buli kintu. Taina degree. Kati ngolinganga agamba nti omuntu atali professor takirizibwa kuogera. Oli musiru totegera. Ekyo kanti kubuli ekirala. Ate ekirala mwegendezo ku hidinga mu bwakabaka. Nga sinna bakuogera ero consultants abataka abasoba musanvu. Ne bangamba no. Omuntu atagenda mu mboozi ya fali omusaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi. Munyango. Takwatwako. Naye abasigadde bonna bali subject to scrutiny. Babalimba mu BBS TV ya Uganda. Te babalimba. BBS CTV ya Uganda. Mukwano gwa Mayiga nfanfe Chimba Freeman beba nanyini BBS ochulide Mayiga bobo tuita abafere gwe saba fere watujja ko sente ze tafali no tugamba mu myaka ebiri amasiro gagenda kubaga wedde galiwa totuwanga accountability ya masirago and I'm ready to battle with you ebisere ebyo akatabo ke bayita monitor kawandika ne kalaga nti American Embassy beba muku bantu abawo obuyambi mu kuzimba amasiro nga bagala accountability nga te wagawa omplia omuvubuke yawandika story eyo gwe bayita Kabengwa olwokuba yakwabya kati wamugobye mengo mugoba yongani emengo wanyoko emengo wa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi n'abalangira n'abambejja OHT wa mulwanya muli yaliyo Kabaka nasima naleta OHT wa muliika o muliika naberayo Kabaka nasima naleta mulwanya naleta mukwano gwange JB nawe Kabaka agenda kufulumya akagalabiko uli ate kino kanchi babuli abamuti mujja kuagala kiuli kiraba ebikole yabasajja nga byamayega bi exonerating ayo weri Museveni kubanga bana basajje fujjo libayina. No malaba wabu yinza, simacho yinza tukola. Mayiga menye rekodi, ye katikiro ye kamu Buganda, akumwangaba wolo de Somalia. Abatakabangambi yeti, katikiro wamu Buganda, ye muntu buli muntu ye na guayino tukiri ya mbuli lebizibu ye. Nese chuite ringi yeriku Mayiga, keso wala kukiriza muntu mu ye na kumuse mberera. Mayiga yue full, walugulide kupata, walumbi ya mpolo guma mchini ya chayo chino kanchukubulide. I have it on record mu abaganda kanchi babuliye kanu government ye wakati kanchi linzo olulala damon provoking echo kanchi linzo olulala katikiro JB samula bakona musirikale katikiro mulika samula bakona musirikale katikiro mulwanya muri kwendi respecting enyo samula bakona musirikale neema yega ya katikira ita muwanu we aina right of way Kabaka wa Buganda ti yawabirwanga mu koti ne ku mulembe gwa Mayiga olw'okuba okoze ebikolobero abantu lwe batutte Kabaka mu koti Kabaka
twende nyamu maso go kubanti kumulembe guna abantu bakutwala mu koti kubanga katikiro takoze mulimo gwaina kola abantu bano bagenda mu koti kubanga katikiro yasibawo ring tebasobola mutukirira mushurini gwe mulembe gwokka kubanga naliwo kulwamulwanya muli naliwo kumulika naliwo ne kujebi kino kanchi babulire mwenna muli ngamba nga olusi nga navadda ku nsi kuno ochuli wetuogerera emisango egisoba mu 16 ngaba wabira Buganda abantu ngaba wabira Kabaka kubanga katikiro takoze mulimo gwe katikiro ye muntu eyali badde atukibwako musawa yo nawo mulitagira twali tuziika mukama mumuze mirembe mayanja ankanji bambi waliwo akakyala akakadobali kaagala kubulira kikatikiro mayega abasirikale bakuma katikiro basindika akakazi nentya nokutia ochulide nentya nokutia kumisinde gya Kabaka gine gya Kabakazi marathon mayigo ngambo kyanti menge ina telecommunications company yayo gibaita K2 atenga Airtel ye sponsoringa kicho ani confusing oba K2 ina abalabi 10 sore ba subscriber 10 bebali bade ba sponsoring ebintu bino kubanga baganda baga amaji koza de ekakomberera Kabaka bwe yalaba nti etafali ekigenda kyetafali si kyebaliko naliyimiriza ningo tambudde Uganda yonna ekirala kati ekyakujjeeyo kubanga engalabi yesawa yonna eve mmengu mbu oyagala ba vice president wa Uganda mbo yala ba vice president bawa wa Uganda ne kusasidde I think your biggest fear now ye convoy izobera mwezo nti onobera wotyanga bakugobye nakugambye nti enkonge yo mu Buganda bwe takuba ngo yingira ejja kukuba ngo fuluma fetuli basajja nze nazali wa Villa Maria Masaka district buli kintu kyonna ekinyiga Buganda kinyiga ekintu kyonna kisanya Buganda kinsanya wagamba mu audio yo mbuno bannayuganda abakulumba abamu bamala wiki namba nga tebalidde mmere mbu bali bweru eyo sebo aba abakulumba bambi mbeera ye yabajja wano ongambo kyambu gwe katikiro wa Buganda kumulembe gwo abaana bannalumansi bannamatovu bannalubega lwe basinze okugenda ku bwayaaya e Middle East ate nga okunoonyeza kulaga 5-6 ku buli 10 bamala kutunda ttaka lyabwe wano ne bagenda ku bwayaaya kambale ekira ekirala ha ng'okyali minisita Mengo ekigambo ekyakusookanga mu kamwa federo Buganda nga tyafunye federo teridda ku ntiko mayega takyanyega ku federo kubanga baamuwa byayagala nti waze swap deal mayega nga tokyanyega ku federo walwanyisa katikiro mu JB walwanyisa musajja mukuru oyo not promising bino byompulya mbu wazimba masengere maje mayega tozima ku masengere ekyo kizimbe kyazimbwa Idi Amin dada gwe wache wakola kukimaliriza noteeka mu tiles ate nazo zaasamye okiwulidde nazo zaasamye nadde nkyababuuza ku kali akavuddeko amasomero ga Nabagereka gagenze ku mulembe gwani Kigo Prisons Primary School egenze ku mulembe gwani Mutungo Health Center 3 ligenze ku mulembe gwani saba sajja kanyimire n'okuyimirira sebo nkusaba akatona akasigaddewo mu Buganda kana akasajja nga kakyali Mengo ne bulange bajja kujitunda bana abantu
kunjala jibagala musente ate nechirala banangeze nchizudde abantu ababo nabo nenyonga batoti betagandoza nabukulembeze kubanga abantu abali nyama huru ne bali obukupa chokola bakayinemba kalinganga ebinyanja ebikalirire kalinganga buno obinyanje emmale enkalirire wanumbye wanumbye tujja kutunga tugenda kulepuka ayikana achonze nokola ki kunokola ki kunokola ki ezo radio za mwen njagazaji aisaba sajja bobo tulondera katikiro mula tulondera katikiro ava mu bantu nebu nobuntu obo buzamufula kwabo tunuya CV ya basajja bampanga ba makubu ya sivyo jirabira dalanga yeyo mpanga nebu ayimirira olaba omuganda loya wedde makuya ya wayimirira akwagaza obuganda nekano kakabaliga Nchaleta. Mayega watu game mbuno business za atulema. Chitobere iliwa. Wainaka restaurant kabaita chitobero. Ngaka fumba ne mere itawoma kagwa. Tell us. Okuja kukwetu lorele mengo mkompound yao. Chiche waliokoze. Nze njine bifana nyibili bibili. Na chiba gambi. Nze nyine bifananye kifananye cy'abasajja kabaka muwenda Mutebi ne kifananye cha Nabagereka sina kifananye cha Katikkiro yenna actually nyina ne kifananye cha Katikkiro JB mu office fetwa so kanzi jukira twagende Mengo ne tutola milioni 2 ne kitundu etafali eryo nga Katikkiro JB akyaliwo kuri etafali so nyina the right ne city njina ngebisere ebyo Mengo ya buli muntu abavuganya government na abajiwagira neka successfully omuntu ye nava yo kuchale nyinga yo weli Museveni ngo mufulumye Mengo sebo saba sajja nkulopera abavubuka abo banko bazambogo ekibine ekyo yakisanyawo nko bazambogo yabisanyawo wali go na kirembeka omusajja oyo ndoza ku bantu abagala saba sajja kabaka muwenda Mutebisi mwalimu 10 abasoka era bwe wafuka Katikkiro bonna no bafulumye Mengo masiro gye watugambye emyaka ebiri kati egenda 8 mu history ya Buganda mu history ya Buganda bakabaka bakubwe nkuba buli lunaku bakabaka bakubwe nkuba mu buli lunaku tekibanga mu history ya Buganda nekibadde okumulembe gwo nova kuoyo nogena kumunywi pulira omwenge wadanga oyo mayiga sawa zino tuogera ye mutamivu wadanga abantu mbagamba banywe chupa yengule emu echupa zangule bili bagende bebake onanywa e crate najiteka wali na basanukula nempya sawa zigenda okuwera nyamu tamivu nze neewunya naba tv ababa wabo emikutu aba tv mbeewunya gorodo tyo mtamivu wadanga aba tamivu ende bebake omwenge wadanga kuoyo nogena kumunywi omwenge wadanga sawa zino tuogera ye mutamivu wadanga abantu mbagamba banywe chupa yengule emu echupa zangule bili bagende bebake onanywa e crate najiteka wali na basanukula nempya sawa zigenda okuwera nyamu tamivu nze neewunya naba tv ababa wabo emikutu sawa zino tuogera ye mutamivu okugeza abafere abebaluwa waliwo abafere babakwata buli nakune babajjamu nengatto ne babateka ke mpingu ne babatwala mu makomera akati omufere owebaluwa ayakwa akulambike
kakati Mayega Mayega nabagambye ya soloza ku bantu sente ze tafali na atugama mu myaka ebiri amasiro gajja kubaga wedde bwe tunoonya chairman w'abafere mu Uganda keka kasajja bwe tunoonya saba fere mu Uganda keka kasajja ate mukegendereze mwe n'abakazi mukegendereze tosobola kudupinga bantu for 6 years ako kasaba fere kali badde kakitegeera nti omuntu yenna kasita akwatibwa abeera innocent till nga courts of law zimukonvictinze nga nakobe bakakwata mu 2007 kati olw'okuba kasavinga regimu eno etuliisa akakanja tekakyabimanyi naye teri muntu alidde sente za Yoweri Museveni amaliriza bulungi Jesus musiru kigwe bakwata muganda we n'amala ennaku nnyanga bamukwata nga akimanyi yali naye oba muddiru n'agenda gyali aba musiru wa kikaki musiru ki gwe bakwata muganda we n'aleka ebizibiti awaka mirundi akola bwati bine bitu byetaga mu common sense chovola mane balo yabena kuzinoze tani so bada utinga and we are taking on government kwecho Jesus akukemulaba sasa maza nokwera likiriza abantu waliyo na abantu abali eyo ebweru wa Uganda ho tebali ya kumere sabiti namba sente za masiro bazili owulide agambye mu abali ebweru abogera kubibaluma mbo mubyogera wakubate mwali de mmere Jesus Mayega walichi nga tuna bafuka katikiro walichi lweba kukwata wano 2007 nzijukira lweba kutane baku newe sibe kintu mu bulago mu chali nga ngechika echi chinga chiresu katisibo nawo vuma chovola banagambi nasabi saba sajia kabaka muenda mutebi bwabatu londera katikira tuletele katikiro ava munsa omanye abana bakatikira bakulanga buli kintu bakira batebe isanga bano government za abanyunyu zisobola okukola buli kintu bakwata Bobby Wine wana aluwa ne bamucheka ke mundu singa sitwayogera buli kigambo kyonna singa kyali musango gwe mundu ye by the way musango ogwo bagwakoma ogwo mukoti yeguru muto wange zake which emu minister state minister wa internal affairs yagamba mbu zake ye kuba sipana mu ambulance kana akasajwa lokuba kaserinza utu ekirala Mayega na ulido yogera ku zake wayogedde ku zake nga wayisewo mwezi mulama nga ya zake ndoza bamusibudde no musibula ate nkwegendereza buli lwoseringa wo autu mu bantu okomawo nga wefuula omuntu w'abantu olinga nga speaker kadaga kadaga bwe yakola emivuyo gyonna gyonna na ensi n'emukyawa owulira n'agenda okulaba zake mu ddwaliro ng'ate zake lwe bamutwala mu kkooti nga bamukutte mu ngalo TV zona NTV NBS zona zaabiraga nali nsubira the following day tikadaga agenda kuvaayo agambe nti paliyamenti teddamu kutuula okujjako nga batubuulidde ekyagwa ku zake paliyamenti yatuula kati kadaga olw'okuba byamufuukidde ekya naye n'agendewa n'agenda erubaga okulaba zake Jesus gwe bangamba nti taata wa zake muteri muntu ya mobilizinga miti ya na mubende kutafwali nga taata wa zake okitegeera nga taata wa zake
kati wamwogedde ko olw'okuba olaba ensi yakukyawa kiro galiwa galiwa n'ekirala Ssaabasajja nkoloopera kana akasajja ne banne waako kye bakoze Obuganda bye bajje mu Buganda mutaamu yaabwe kampani zina nyina by the way kati nsikayo fayiro emu singo tunulia properties abajye gabano ze bayina zezali badde zikulaakulanya Buganda abantu mwenna abogera ku Buganda naddala abali wana abogera bye mutategeera temumanyi Buganda ffe tuli kye tuli lwa Buganda nze omuntu yenna atambaala Buganda batambadde famire yange ffe Buganda ye yatukuza twakuzibwa bwakabaka bwa Buganda sitwakuzibwa Mayiga omuntu yenna alumba Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi aba alumbye ensi kino kankibabuliri Buganda bakatikkiro bonna bo batunuulira abaasookawo baakaggwa be tutala bakoffe baamayanja nkanji mukama mumuze mirembe baamuliika bajebbi baamulwanya muli balina ekintu kiri kimu balina humility nga bali wansi bawuliriza buli muntu niyo musajja gwe tuyina tasembererwa katikkiro wa Buganda yabanga bw'olabaani nga bw'olaba oba nkitwale ntya katikkiro wa Buganda yalinganga bw'olaba baki Bishop Kizito Lwanga ba Bishop Jumba omuntu yenna nga amutuukirira ne kati ekikyaliwo Buganda gyemmanyi buli kika mu Buganda kyabanga ne role ne kati bino ebintu byonna Mayiga tewakyali muntu akyalina rolo byonna yabimaliriza kusege nze nkibagamba nze siri musajja mukadde no mbibagamba kubanga nsoma nnyo ekyafuula Buganda okubeera nti yesinga mu Uganda kyekyali ekyo nga buli muntu mu Buganda alina rolo but as we speak kana akasazi k'ebiguuna akadai nzike enviri ebanga lyomala Mayiga ngodai nge enviri kendeza kumalala Mayiga kendeza kumalala twali tulabye abanene amaje agakuma Mayiga bwayita ekibuye fujjo lyakola lyoka Mayiga bakwita kama jaga mukuma gasingane nagakuma CDF abantu banakutuuka kodi bakubulire banakutuuka kodi katikkiro wa Buganda ngalinganga oba nkutwale ntya nti ye muntu atuukibwako buli muntu tekikyaliwo mwate abandaba essaawa zino kumwe teri ansinga kumanya Buganda actually fa bazaliddwa mu Buganda nga tuli Banyarwanda kitukakatako nnyo okuprotectinga Buganda kuba yetufula kyetuli ate ekirala bw'oba mwana ng'oli mupakasi awaka nga wazaalirawo omwana gw'omupakasi n'omwana wo kibakakatako nnyo okuprotectinga amaka ago kubanga bwe gasaanawo n'omulimu guba gukoze eki guba guweddewo waliwo nga ekyayagala nnyo oluyimba ennyimba nziina eza Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi wakiwulira nziina nyingi nziina leero sigenda kukkiriza masimu kino ndayira nga ntya Katonda bwe mba nnyina akakuku konna ku bwakabaka bwa Buganda Katonda mpe ekibonezo kikyasinze akakuku kennyina nkalina kubuna obusajja gurupu y'abamayiga eri ku projekiti ey'okusaanyawo Buganda
Buganda mu history ya Uganda nga ye shaping a politics we gwanga. As we speak, there is no single activity ya politics mu Buganda. 2016, Dr. Wekiza Besigye amaze okuwangula akalulu. Akakasajja ke kamu kukava abavayo kugamba nti ye kirwa kitakiza nti bamuwangudde. Besigye yawangulwako. Maye gawalo, wanumbye mu mpuku yange. Tojja kwekweka kuwa katikiro. Nze nkuba Mayiga. Ateba nange mwawula abaana b'olulyo olulangira nibo batunuulira. Tunuulira Jjunju bw'afaanana olaba omulangira. Tunuulira omulangira wa Ssajja olaba omulangira awedde. Ne mutunyaka Mayiga olaba Ssemutundu gye baayokya n'ekalirira oluba. Nja kugunda. Tujja kutunka nno njala nkubuulire. Ate ono nkola ki? Ono nkola ki? Entalo zaffe siffe tuzirwana tuyina abalala abazirwana. Era engalabi yeeyo jajifulumya emmengo. Ekyo njala nkikubuulire. There is no way we can keep quiet. There is no way we are going to keep quiet. Nga Buganda isana we teki tisoboka. Tewali muntu atagayidingibwa. Teri muntu atagayidingibwa. Nego bw'otuuka okuba nti bano basuubuzi banno. Omukungu gundi, omutaka gundi, lerere gundi. Goyalo kaka santi, abaana abaganda bakola obwayaaya. Gende Qatar, gende Jordan, gende Oman, gende Dubai. Abaana abo buli gw'oyogera naye akugamba nasooka natunda kibanja kya taata wange okujja eno. Nebe wagambye mbunno be bakubeerako. Okiwulira? No. Nakubuuza galiwa. Hey, waliwo ambuza nedira kinedira ante. Eje nedira. Nedira ante. Waliwo akimbuuziza. Anda tewali katikiro yabeeranga mabala. Katikiro nagenda mu governor. Katikiro! Jesus. Actually zero nakulaba ku mikolo gya Ssaabasajja mu Lubiri ng'ozina paka chini bend over ne mwanyina ze shiba ne ngamba ayi mukama tusaasire. Kaba katikiro! Dancing the bend over! Katikiro! Ha! Ayala. Baganda banga basiramu mwena. Mwe bali kusiba Allah abaweke musingo okwagala. I hear which ja idi enzo kubera idi. Allah abawe byonna byemusabye. Tusabire gwanga lino. Muntu. Nga batukole ebirala. Hey, change is coming. Mbasuni deko katono. Buli lujanga ye ngalabi ye. Nga tuja yuna bagambye BBC. Banyini yuna jibagambye. Banyini yuna jikozechi. Ate chilala. Chino njala nyonchi bagambe. My experience. Walu mto wange. Ne mugamba. Skolo muba bamuita Napoleon Hill. Napoleon Hill ya gamba. Omuntu bwakwogerako ebyobulimba. Notavayo. Kukiria linga the air. Abantu wabi believinga. Successful omuntu bwaddingana ekintu nga akyogera. Abantu bachi kakasa. So. Kanuka. Kana kasajja bomutavayo nolaga facts. By what the facts how I was arrested. And how the courts of law exonerated me. Muto wange yabade bita. Toda mumu sajyo yomega no. Echela. Namu gambie. I have a brand. Ninaba ntu abane. There are people I inspire.
Nebo ganti waje passport sa waka. Waje njaga waka. Simanja bantu wale Luzira. Nse siri nyanga kwa Luzira yu ya yogera. Ochitegea. Nebo mba nalinge nzeyo. Oba nebo mbela candidate for Luzira. Bantu banji. Nelson Mandela. Bamu itanga mutujuru. President wa South Africa. Ochitegea ndoza. Jeto mudamu ne nemugamba no nino kumudamu kubanga mazima. If you are not willing to protect your brother, who will protect him? Ngenda kumaliriza